kawala buli muntu yenna aliko ABS television ngenda kubeera nga ndeeta message zemba nfunye okuva eri mukama nga bw'owulyanga ddala message eyo yo ekukwatako ojja n'onoonya oba n'onkubeera essimu ku screen yo kati waliwo message gye nafunye mukama yandaze nga abantu bangi mulina embeera ze mufaanaganya ne bazadde bammwe oli musajja olina embeera gy'oyitamu naye bw'otunulya background y'omusajja taata akuzaala naye bw'atyo bwe yali yali musajja atetenkanye ennyo naye nga ssente okunywera mu ngalo ze lwabanga lutalo yali musajja struggling ennyo naye ng'omwaka agumalako n'anoonye n'ekyakoze mu mwaka nga takiraba yali musajja alina ebirowoozo ebirungi naye omusajja ekitaawe yatuuka okuva mu bulamu bw'ensi eno nga n'okuzimba obuzimbi ennyumba kyali kizibu nnyo eri obulamu bwe era yalekawo kayumbayumba yatuuka okuva mu bulamu bw'ensi eno nga yadde n'akamotoka takaguze oluusi kale ayinza n'okuba ng'akyali mulamu gwowuwo naye nga n'ekikwatagana nti oba afune asevinga ssente ezigulayo akamotoka mu bulamu bwe ekyo kyagaana kaakati nawe bwe weetunuulira omwoyo gwe gumu nga taata embeera ze yatambuliramu ate era nawe z'otambuliramu ogenda okwekanga ositwagulinga nnyo naye omwaka ogumalako n'onoonya n'ekyokoze mu mwaka nga tokiraba oliko omwoyo gw'okutambulira mu mabanja era nga taata bwe yali kati ogwo omwoyo ogwo mugazi nnyo weetaaga ojja onsisinkane njogereko naawe oba okuba ku nnamba z'essimu ezo ate buli woobeezaako ABS mu makaago nga tevaako ebizibu nga bino bifubutuka mu nnyumba yo gw'oba tobiraba naye wabaawo ekigenda buli woteekako ttivi eno wabaawo ekidduka njagala mukama bawo mukisa nkubira ku nnamba z'essimu ezo njogereko naawe.